ndoza gundi gwe yanjude gwe yamwanjude ekegeza ali wakubiri ndoza kidu gresika nine subi we riri tugume agambye aleta wako katabe ko ja kitonsa hey katubirawe watu wasaze okola mukole ku Valentine ro mukwano munji chi red zero of doctor. How did you feel? Honey. Grace. Of course we are taking a group on this side. Why? From Kwanu. The Chava de Chpia. I take a to go to get the Katia to get on Kologun and Wesim Lambe, Mabik. What you ever did? To cover the Kova Yin, Yandi Zengamu Yin. I'm Kwanu. Yandi Zengam Kwanu. To cover the Kova Yin, Yandi Zengamu Yin. You're one of those people who are sent to Kampala, Mutubagamanti, Kojachosa in a sent. Now you made something, a chill new season, since Wakozom, Kolonga, Tolaze, Vinanti Beda Visa, Togizenti, Kola Visa, Gwengo, Mutuabla, Bantu, Boy Bachi, no Nyereza. Like, message you about inside you, Agambye, have a name you call, Epsa Katikabaka, a name you call, Nebu Yomi, I get dead. Wakabako is a surprise. A young Yabat, the Valentine surprise. Ayogera muno omukyala ne mubuuza kikyosinga okuwulira kala bwe kikyosinga okwagala ku Valentine. Nangamba nti omuntu bw'akyala ke waffe. Kyekimusanyusa. Ne ngendayo nga kyekimusanyusa. Surprise tebazi kolera budget, tebazi kolera meeting. Omuntu genda bugenzi kola ka surprise ko kakubeko omuntu. Yabadde justika. Okay, abantu abali mu media obafuna obutakkaanya n'abagala baabwe, they always go out to the public ne balaga nti bane kojja yayenze kojja yakoze bwati. What should we expect from you? Of course nze okubedde ebintu byange tesaagala nnyo bibeere nga abantu babitegeera kubanga muntu muyinza oba mutegeddeko na bitono ng'ebinene bye mutategedde famire zirimu ebizibu. Ekintu kimu kyokka ku maintaininga bizibu ebyo kubirabanga ebyangu kubanga buli kintu ekyo kirabanga kizibu embeera ejja kukalubirira. Ekyokubiri, omukolo gwa Kabaka we guli naye nammwe abavubuka abalala muwase bantu tugenda kati ffe mbakazi basatu eriyo omuwulu atannawasa olinda ki okuwasa tekikwetaagisa kuba na ssente nnyingi kati nze saakoze na meeting saakoze kintu kyonna ne twakoze akantu kaffe akali simpo ne kaakuno bubaka ki bw'oyinda eri mukyala wo omugole ebigambo nkimanyi bijja mujjako bingi naye ntanda ki lw'omusibira nga mukyala wo anywa amazzi gamubeere mukama ate alina amazzi mukama ayogera ye ntanda gye ngenda omusibira ekipa y'amazzi temuva waakolera anywa amazzi olwalo lwe babaako kye bamugamba nga abatika amazzi sina ye yekka nammwe abalala eyo olaba nti ebigambo tosobola bimenteyininga oba n'ekizibu kipa y'amazzi tekuvaawo oli bwe boogera ng'onywayo ku kizinga osirika ate alina amazzi ayogera mukama. So that tabula shaken by ebigambo ebigenda okujja naye of course ebyabimanyi katidde tasobola kutya tasobola kutya ekyo nkimanyi bulungi nnyo buli kimu akimanyi just byebyo obubaka bw'omukwano bumulaga nti gwonambeemu gwasembayo gwe buli kimu sijja musudiya yadde okumulimba nsuubira okuwasa omukyalo owookusatu era mukyala wange akimanyi n'eddiini ekyogero era ne bwenandibadde nkomawo okuva eyo mu lugendo gye namugye n'ensango omulala nabadde ne basheeke bange tetusobola omuwawa naye ne tumuleeta so kati ebintu ebimu abakyala ffe tubalimbalimba nti gwe nkomaku gwe gwasembayo nedda tukozesa emeseji ezigumya abakyala baffe omuntu bwe baddiini mmulimbira kinti nkomaku ye. Nice.